kyamanyi senga enkya nfuna obulemu nga sikyasobola kukola naye nga ninako akasente kembadde ntaddeyo ntambuza ekintu awo management egenda kunnyamba etya kubanga obusobozi mba sikyabulina ate nga nali njagala nnyo era nga nkola nnyo okutwala ekintu ekyo maaso management omutugamba nti nno tubatadde mu banka ng'omuntu ekuwole bw'olemererwa nga yeetwala obwo kino kyembadde ntaddeyo nkidde kitya oba management nenyamba ekyokkwataganako n'abantu bange ndabe ng'ekintu kyange nkifuna omulungi okwebaza okuba nga okyaliko era nga tukyaliwo n'omwami Lubwama Simon Peter wamu ne munnaye Kibule Farouk ali ku kamera awo nze Shafiku Lwanga era nga tukyabatuuzako puroguramu eyagafa ewagiseka tukyayogera ku nsonga nnyingi naye nga wetuwummulidde bwe tukyabatuusaako ensonga ya Centenary Bank loan yasobodde okuba nga ekkirizibwa ebwe bannaffe abewagiseka bamaze ebbanga ddene nga bakyayigga banki ne mwami Lwanga nga sinagenda ku kibuuzo kiri lwaki temwasooka kulowooza ku kyakufuna looni eno nemusooka ne mugamba abantu musooke musasuleyo ku ssente tumale tufune looni waliwo amagezi agaali waawo sente tuzze tukiyimbirira myaka 10 tugamba abantu basasule ssente myaka 10 kakati tosobola kugamba nti twaki tetwasooka kugamba abantu ekyo kyo kyekizze kibeerawo bannange musasuleyo naye nga waliwo obunafu waliwo omukyala gwe nadde njogera naye akozesa amannya ga Halima eddala ndyerabidde mukyala ali awo mukulukulu mumweru nnyo nabadde mubuuzawo ku nsonga zewagiseka nga muinterviewingamu naye naŋŋamba nti yeebaza nnyo management eyo olw'obutasooka kufuna looni n'egifuna oluvannyuma olw'ensonga nti asobodde okusasula obuduuka bwe n'abumalayo naye singa mwasooka ne mugamba looni era ejja giyingira ate muleetere ki emuleetere obuzibu era nga yakiŋŋambye olunaku lwadde lwajjo nga yeebazanya era jjo yaŋŋambye nti yamaliriza obuduuka bwe bubiri tumwebaza nnyo nnyini ddala naye kati oyo alina obusobozi n'okwekubiriza naye looni twalibadde twagifuna dda naye gye tubadde tugezaako okufuna looni ng'abaayanga jingi tusanga yaga jingi paka mukama ateerabira lwe yatujjukidde ne tufuna wano wetwafunye ku luno awatali gajingi ndowooza agajingi tegatuuseewo nga tetunnatuukawo twayambiddwa ne tufuna ekyo atusabe mukama atukwatireko pulojekiti eno okuva gyevudde ebaddemu bingi nnyo byosobola okugamba nti katonda yagiyamba katusaba katonda asigale ng'akyagikutteko ekisobola okuva ne mu mbeera eno gyerimu kakati mwami Lubwama wetuwummulidde nga twogera ku nsonga ya Centenary Bank tumalize tugende ku kirala Centenary Bank eno omusajja yawanika n'abuuza ekyo era gwe kennyini gwe nalaba ng'ogamba abantu nti mujje mubuuze yabuuza nti singa ngenda ne neewoola ssente mu Centenary Bank nekkiriza nempola ssente era nga bwe kyatuusiddwako ssente ne zinnemerera mu myaka 10 looni ssente ze nasooka okusasulayo nga sinnafuna looni zigenda kunzirira oba Centenary Bank ekuwala akaduuka ne ssente zaye zenawaayo okwewola mu mawanga gonna infact waliwo omukyala ali Bungereza ali Sweden naye omukyala oyo yeewoze ssente mu Sweden nga agenda kusasula dduuka wano naye okwewola mu nsi yonna kusigala tekwawukana nnyo bw'olemererwa okusasula bavaliwinga ekintu kyo bakiteeka katale naye ssente ezisooka okuvaamu basooka kufa ku yakuwola okulaba nti addizibwa ze yakuwola oyo aba yeekubidde enduulu nti ono teyafuddeyo kumpola gwe basooka okufaako kati ssente ze ezisigaddewo ziba zizo naye obuyinza bw'oba tokyalina bwe bwogamba nti gwe gwogenda ozikwata mu ngalo naye basooka ate nakuwaggwa omukisa nti gwe bw'oba n'omuguzi yenna agula gwe muleeta agule naye ng'asasula wa asasula gw'oli eyakuwola gy'atwala ssente ezo kati
naye ng'obuyinza buba bubwo era osobola n'okudikitatinga ku muwendo singa oba olina omuguzi owuwo naye nga bwemumala okutunda oli eyakuwola bwebasooka okusunirako ezize zabakubanja kakati ezisigaddewo ne ziba zizoze kyeŋŋamba abantu totwala bbanja wala nnyo waba onoolitwala ne lireeta amagoba mangi bijja kulemerera amaduuka ssente zegaliko ewa Kisekka ntono nnyo compared bannaffe abatuliraanye kakati bw'oba ofunye edduuka lyo nga ddala olifunidde ku miliyoni kale nga 45 ng'edduuka lyo erimu ku muliraano ligula emiliyoni 10 tolinda magoba kubeera mangi nnyo bw'olaba nga waliwo wekisikatidde kibuukemu osooka okwate yaawe 7 odduke ate olabe ekirala ky'oyiiya nga noono wa banka omugize eki omukiri yalinze tolinda abanja ago okula nnyo era infact batuwadde obudde butono obwo obw'okujjukiza omuntu bagamba bajja kuwa omwezi ogusooka bakuwa ogwokubiri bakuwa ogwokusatu bakuwa ogwokuna mwezi ogwokuna baba bamaze okuyita kugamba nti waayo waliwo ekitambula obubi ng'amagoba tegalina akumuleetinga ate nnyo naye nga sente zo kye batunzeemu olina okubeerawo ng'okiraba n'omuguzi olina okumulaba ne signature erina okubeerako eyiyo kubona aguziddwa byonna ojja kuba obiraba watya nga singa Centenary Bank yeyagala okakozesa tegenda kukatunga anti era ye akubuulira sente zakuwaamu bw'azikubuulira nga ntono oli waddembe okuleeta ow'ennyingi tadikitatinga tweyanza nnyo tweyanze ensonga eyo katusooke tugireke awo naye nga ndowooza buli omu ensonga eyo kitegedde bulungi nnyo ddala era nga katusubye nti Bannakiseka mugenda kuba nga muganyulwa mu nsonga eya Centenary Bank. Mwami Lubwama, waliwo ebiwandiiko ebiyitingana era nga badensaba tusooke tumale ensonga ya Centenary Bank. Njagala kimaliriza nga nkubiriza abantu nti abakulu abakola mu Centenary Bank baatusindikidde abantu okuva mu banka abamu bakampinga ku ofiisi wennyini ofiisi ey'akatale AC11 ku kizimbe kya Kiseka Auto Center ofiisi y'akatale wennyini wabweru we bakampinga era abalala baleese tenti bagenda kubeera ku mulyango ogwa wakati ogutunudde mu kizimbe kya Rohana bagenda okuteeka tenti yaabwe mujje muggulewo akawunti buli muntu yenna awulira nti yali agadde okwewola asobole okutambula ku sipiidi ne purojekiti ajje aggulewo akawunti tugenda okutuuka mu baani abasooka okuwolebwa nga ggwe osooka ku mwanjo kitegeeza bulungi ani asooka okuwolebwa ne kikyafunamu mu bwangu bw'okuwolebwa nti era gwojja okubeera ku first come first serve. Teyanze nnyo teyanze ege ate ensonga eyo wadde twali tugibuusiza amaaso ndowooza etuuse bulungi ku Bannakiseka. Mwami Lubwama, badde nkugamba nti waliwo ebiwandiiko bye tuzze tulaba emabegakaawo ne kati twazeemu ne tubiraba ebiwandiiko ebibuzaabuza abantu era nga bw'olaba ebiwandiiko gamba waliwo ebiwandiiko ebijjira mu mawulire ng'oyewo katola ekiwandiiko ng'ekyo kikulaga nti Nakifolodoli Kampala Kiseka Market Vendors Limited tewali kyawukanako n'ebiwandiiko byonna ebya Kiseka Market. Ekyawukana kiri kimu jeno wansi General Secretary ono Lwakijuma Simon Peter, then General Secretary ate wa saidi endala oba saidi yo ya Mwami Kasolo ezimba project ate Haji Nsimbi Yusuf. Ebyo kayo byawukanako waliwo olupapula lwe nalabye olwagenze mu Centenary Bank era nga luliko ebiwandiiko byebimu kwegamba bibuzaabuza abantu bagenda kukola batya okwawula nti kakati eno management yaffe ono eno si management yaffe. Omuntu bw'aba ayagala okubba ente tasooka gisiiga langi agibbanga bw'agisanze eri kati gwamukwatira mu kkubo ng'agitwala gw'omugamba nti ente eno yange kiba kikuyambye n'okuyamba okukakasa ddala n'eddiba eryo naye nga abo abantu bazze bakola ebintu bingi ensi ebimanyi ffe twakooye okuwoggana naye twalowoozeza nti amateeka kagateekinga ekoosi yaago omwami oyo ensi emumanyi
era naye yeemanyi talina mulimu wa kisekka talina dduuka wa kisekka talina trading license yonna gye yali akozesezza nti ali wa kisekka kati bwe tunaatuuka okubeera nga ye muntu gwe tulina okuwoggana naye tuli ku kizibu kye tugenda okukola kimu twagala amateeka gamulamule yawandiisa ekiwandiiko n'akiwandiika mu mawulire era ng'agamba nti ayita olukiiko lw'abantu kooti n'emugamba nti kuno kuyisa mu kooti lugaayo era genda mu mawulire ago gennyini oddemu owandukulula ekintu ekyo ng'ate weetondera n'abewa kisekka ne weeyita olunaku lumu n'awandiikira banka nti abantu bemukolagana nabo kakati kyesimanyi oba luzungu kuba ndaba yasomako oba bwagazi oba kiki naye omutima gumulowooza nti kyalina okubba alina kibbira mu budde bwe buti si kyangu eno pulojekiti y'abantu abataddemu ssente ne bw'oligenda mu ggulu eno pulojekiti y'abantu abataddemu ssente kati ebirala saagala nabitunuulira nze n'erinnya lye sitera nnyo kwagala limpite mu kamwa kuba omuntu asobola okulowooza nti okaayana naye ekiteetaagisa saagala kaayana naye bw'aba yasasula wano ssente mu pulojekiti eno memba era ajja abuuze edduuka lye balizimbye sayidi ki alageyo risiiti biro yamalayo biro yatandika okuzimba ebyo byempulira bwe ntandika okuwuliriza nti gudi yawandiise mu kooti gudi yawandiise egindi ebyo bijja kunnemerera sijja kusobola biddamu bw'aligenda mu kooti nemugamba nti ekyo ekizimbe kikyo ffe ngetuleetera olupapula nga tugamba nti yonna muwadde ekizimbe ekyo olw'ensonga gondi naye nga nze kyemmanyi ndi wano ku lw'abantu bakwata ssente zaabwe saagala kwongerera muntu mulala yenna abaakeera ne bagula ettaka lyabwe lino ne batandika okuzimbako nze benjogerera saagala kuwulira ebyo simanya waliyo ate mwami gundi ow'egindi saagala kumanya gye bamuzaala ebiwandiiko ebikozesebwa ebintu bino tuzze tubiraba obudde bungi naye nga ne kooti zennyini ziyina ekikyamu kye zaakola nti omwami ng'oyo amanyiddwa nti embeera ze zakukeera ku makya n'ayingira ekibuga n'atambula n'akyetooloola buli lw'omusiinyaako n'omugamba nti gw'ozaala omwana gundi yalowooza kumutemamu bantemereko wakirinze mutwaleko oludda ffe ekyo tetukikiririzaamu tewali nsonga lwaki akozesa ebiwandiiko bino era twagala okuba nti mu wiiki 2 kino nakyo kiba kiweddewo naye abantu kye baba basinga okutunuulira batunuulire nnyo ennamba za ssimu za chairman ennamba za ssimu ez'omuwandiisi waffe bakubire chairman amasimu bwe baba nga balina ekintu kyonna kye bawulidde buli kintu kijja kutambula bulungi nga tewali muntu avumye munne bo bali tubeesonyiwe bakole ebyabwe kuba nabo constitution ebawa obuyinza okukola bye baagala okusinziira ku bo oba okusinziira constitution etuufu constitution kati tekuwa buyinza kumukwata ogenda omusuule mu nnyanja nga yakozesezza ebiwandiiko ebyo olina mutwala mu kooti etabeera ya lunaku lumu kakati ebyo netwamaze obyanjula mu kooti era egenda kukolagana nabo mu mbeera eyo kuba ekyo nakyo kirina wekitabulira abantu bannannyini abali wano ekyo kyo kituufu teyanzanyo tuyanze kansubye nti ensonga eyo mwenna mugifunye bulungi nnyo twagala dakika tusigaza ntono mwami Luwamba twagala twogere mu dakiika 2-3 twogere ku nsonga ku bintu ebibadde mu kooti bingi nnyo bitambudde naye twagala nnyo twogere ku wa weesembedde kooti binnyo twabiwulira ebyomulamuzi Lydia Mugambe twabiwulira bangi babifuna ne tulaba n'ebivudde wa Christopher Madrama Izima kati ndowooza yali mu in charge ki ekigenda mu maaso era abantu babuulire basobole okumanya ki kooti eyimiridde eti bwe twava mu kooti y'omukyala Lydia Mugambe ku Twede eya Civil Division twakkiriza nti ffe twali twagala ebitundu 10 twali tetwagala yadde 99 kuba kooti eri yakkiriza nti pulojekiti eyo ababadde bagizimba basigale nga bagizimba era tekwatibwako tetaataaganyizibwa ekyo tukimwebaliza era buli muntu kyeyagula kimuweebwe kati nze nendowooza omuntu eyagula ettaka lino be balimuwa nga gwe abadde amukayanya tosasulanga ne bagamba nti eyagula ettaka limuweebwe kati simanyi oba gwe oba ogenda kufunira wa bwe bagamba nti eyagula ettaka limuweebwe
kati gwatasasulanga kitegeeza tofunye tolina funa ekyo kyo tebasobola kitaputa bulungi kimanya bagamba nti ata oye yatunda omugabo gwe tayingira mu lukiiko kati yatunda omugabo gwe bamugobye ate gwe atabeerangako nagwo kakati byonna tunulanga ndaba omuntu abitaputa tabimalaayo naye eyo kooti twagivaamu nga kyetutakkiriziganya nakyo nti teri muntu asobola tukubiriza kukola lukiiko nga si mmemba buli atukubiriza okukola olukiiko alina okuba mmemba oba alina okuba nga avudde mu kitongole ekiramuzi oba ekitongole ekiwandiisa amakampuni naye bw'aba ava eno mufa alina kuba mmemba era ekyo twakitwala mu kooti nga twapiiringa nga tugamba nedda abo tebasobola tukubiriza kuba si bammemba kuli mbantu 20 oba mu omu kuliko bammemba 4 akati ogenda tukubiriza ku ki ekyo kitwagaana ebisigadde byonna twasiima byeyasala naye twali twagala 100% kati ekyo kyakendeeza tukyagala nakyo atukubiriza alina okuba nga either member oba nga avudde mu kitongole kyonna ekitabaganya oba ekintu kyonna bwe kityo n'olw'ensonga eyo tukkiriza ffe nti twatuuka ew'omulamuzi Madrama n'ayimiriza byonna ebyava mu kooti eri n'agamba kakati bano beekubidde enduulu katumale okutunula mu nsonga zaabwe era buli kintu kyonna ekibadde kigenda okugenda mu maaso mu executinga ensala y'omulamuzi mukiyimirize kati ate oli bw'agenda mu maaso n'awandikira banka n'agenda mu maaso n'alanga mu mawulire ndowooza nti abaako n'akatuli naye ate kasobola okuba nga si katuli omanyi waliwo ekintu tebagamba nti ekintu bwe kikuba ku mutwe ne kiwummulawo agundi ekyo kiba kituli naye ate kisobola okukuba ne kizimbyawo obuzimbya kati ekimu ku byo sobola okwesanga kyolina kyeyogedde sijja kyogerako naye nga tweyanza nnyo saba tumalirize n'abantu okubannyonnyola kooti muddayo ddi bakimanye kooti baatugambye nti ku lwokutaano luno tulina okuba nga tuwaddeyo byonna bye tutakkiriziganya nabyo mu nsala eri ebitutudde okujulira kakati bwe tubiwaayo ate bannaffe ne babagamba nti nga 18 zino ezaffe zijja kuba 6 nga 15 babe nga bawaddeyo nabo okuddamu kwabwe kati babanga bye bazzeemu mulimu bye bazzeemu nga 15 kusinziira ku kiwandiiko kyennina wano twongera okusoma kati ekyo nkijjira ddala ku proceedings za kooti proceedings eza kooti kati 15 babe nga bawatutte nabo mu kooti nga basomye bino bye tubawadde kati ate 18 bwe tuba nga tulinamu gye tutunulira nga tulaba nti babizeemu bubi tukole rejoinder nga 18 25 omulamuzi ebyo byonna ajja kuba amaze obisoma era ajja tubuulira kiki tulina okugenda nakyo mu maaso kati waliwo ekintu kyesitegera bulungi nnyo nga tumaliriza agenda kusalawo nti ateekewo site ku byali omulamuzi Lydia Mugambe oba agenda kusala nti agenda kati ye twasaba stay of execution kati ye atunula okulaba nti yeetaagisa oba teyeetaagisa kati bw'alaba nga yeetaagisa ng'agiteekawo sitaasanga nga yeetaagisa ng'agiteekawo ng'agiteekawo olwo nga mugenda eri gye mugenda buli omu okunnyonnyolera eri abalamuzi abasatu nga mugenda eyo naye ono kati ayina kebera ddala stay of execution yeetaagisa oba teyeetaagisa kyalina okusala tweyanzeege programu ebadde mpanvu nnyo naye nga kadde kanate tutuuse ku nkomerero eyayo era nga mwami Lubwama bingi nnyo byabannyonnyodde mwami Lubwama badde njagala osiibule ku bantu naye nga tunnabasiibula nja kusobola okwebaza abantu mwenna abalaba programu yaffe eno ku mikutu egy'enjawulo abagiraba ku Facebook abagiraba ku YouTube abagenda ku Vimeo ne mulaba programu eno n'abali ku WhatsApp mugifuna mu audio form ate ne mu video ne mugiraba tuwebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala emu ku site list yase mwami Lubwama tuwalaba abasajja nga bakambwe nnyo ekisusse nalaba omwami ono abasinga ndowooza mumulaba okusaide y'omu ku basajja engeri gye yalagamu yalaga nti mukambwe nnyo ekisusse abantu ng'abo mugenda bakolera okulaba nga
baggwamu obukambo eyo simu gye yakuba wansi era twafuula tukaddamu ne musiru motion buli omwasi netuwanga ensonga eyo nsaba omalirize osibule abantu omwami oyo gwolaba y'omu ku basajja abatambula emmayiro eziwerako okuva e Kampala nadda ewaabwe sayidi y'ekakiri eyo buli lunaku n'akomawo najja anoonya ssente. Bano boolaba beekaniikirira ku pulojekiti basula mu Kampala abamu tulina bwino nti babasuza na busuza naye nga balina kusula mu Kampala. Kati omwami oyo ssente ze waazijja oba bikajjo oba matooke ekintu kyonna kyajjamu ssente kimuleetera obusungu okuba nti bw'atadde ssente zaawulirawo omuntu azannyirawo. Abantu abo si babbi wabula bakeera ku makya ne banoonya ssente zebasobola okuteeka mu pulojekiti eno mu bugubi. Kati bw'aba n'obusungu obwo nze olumu nnumwa nti saali bwagadde naye ate weesanga nti kyekimu. Waliwo abasajja abakulu abamu ba myaka mitoototo basonda omutwalo gumu buli wiiki n'aguteekayo buli wiiki naye bawezezza dola ndowooza kati bali mu 650 bali abantu 100. Oyo omuntu asonda omutwalo gwe ewiiki asobola okukwata ekintu n'akikuba ku mutwe okusinga bano boolaba akwata omutwalo omulambo ogwa dola n'aguteekayo ye asobola okuba ng'alina wazijja nga talina busungu bungi. Naye omuntu asonda ssente ze ng'azijja mu bugubi abeera wa busungu bungi. Nsuubira nti n'oyo alina okuba nga lettuluba lyalimu. Mbeebaza nnyo mbeebaza nnyo buli muntu yenna agoberera ebyewa Kiseka. Mbeebaza nnyo abakwata ssente ne muteekayo. Mbasaba mwongere okuteekayo mwe ebyogerwa ku bitwale nti bijja kusigala nga byogerwa. Tebigenda kuggwa paka pulojekiti eno lwerigwa. Omwami eyazimba shawuri yaako twamuziika boogera ekintu kyekimu luzze n'olwaleero sawuli yaako ogituukako olinagamba nti ate nze saafuna bwendi ate nze bampa wanene ate nze bampa waggulu. Kakati ebyogerwa byo bigenda kusigala nga byogerwa. Tugume tukole omulimu gwaffe guggwe nga Mukama ye mubeezi. Tweyanza nnyo tweyanzege. Yabadde mwami Luwama Simon Peter omwogezi wa katale k'ewa Kiseka. Tusuubira nti tujja bafunira ne chairman naye tusobole okuba nga ate mubatuusaako bulungi nnyo ddala. Naye nga mbeebaza nnyo mwenna abalaba puroguramu yaffe n'abali London, mbeebaza nnyo abali America, waliwo ne bennalaba bali Burkina Faso simanyi bameka bali wa Kiseka mwami Alaika yabamanyi, ne mu nsi ez'enjawulo abali e Japan nkimanyi nti mwe muli basuubuzi wano Dubai bangi nnyo. Waliwo abaami babiri bali Zambia. Bantu bangi nnyo. Tubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Temujjangu okwo. Badde Shafiq Lwanga omuli munnaye Kigule Farouk. Musigale nga mukyagobera puroguramu y'ewa Kiseka n'emirimu egigenda mu maaso mu katale k'ewa Kiseka. Akuuma atakuumira mpeera awangaale Ssaabasajja Kabaka.